nyweza nnyo obwa kinene ne mama nabinene munono bwetu kye bwe tutambula abalala kitalo nnyo ddala ekya bebiddeo kitalo nnyo pulezidenti nkulamusiza nebaza bajajja okubanga emirimu gitambuza bulungi basaggula ate nammwe bayimbi bannange mbaagala nnyo wadde abamu sitera kubeerayo era naawe lwaki tondaba nnyo mu nkiiko nga mutudde eri federation kubanga benatuma we mubaayo oba kabutuuka saagala ate kwetuukira so kibi nnyo ewali ekirungi n'ekibi kibaawo mpozi nze obubaka bwempa mmanyi bannamawulire mu butwala njagala kisookere ddala ku basawo abaganda ab'ekinnansi nze ndi mukkiriza mu buwangwa n'ennono ndi kasomesa kabona mu nnono kye bayita kabona kitegeeza omusomesa ate ndi musawo mukama wabawa mukama wange ejjumba mulabye mbadde nzija ku ssimu nfolowinga mbadde koyima naye era nswenzi saziza naye agenze kiyona ejendagalange naye kaŋŋambe obubaka buno ye bumulemya okutuusa kuba teyabutegedde abasajja abasawo abaganda n'abakazi nammwe abakkiriza mu nnono mukomye emitima emibi ekyo kimu ekyokubiri mubeere mukwano beera mukwano gw'oyo era nze Nduga olwaleero mbasunsudde ntegedde nti olina okuba ne mukwano gwo nga ddala mukwano gwo bebiddeo bwe yabadde afa teyavudde mu nju ye bebiddeo yabadde waffe wali wensula essumbwe ompulira essumbwe yagenzeeyo ng'ali n'abantu basatu mu mmotoka omu musawo muganda sijja kwogera linnya kuswaza owookubiri mu katikkiro wo aba batambula bagalagala baabadde ne ddeo mu mmotoka ddeo n'agenda essumbwe mu bbaala n'agulira abantu bangi omwenge n'amala okugula naye nga ye agula gwa bbeeyi naye nga ye anywa walaki ompulira bulungi n'akwata byeyabadde nabyo mu nsawo abamu mu buyita bugolo n'agenda nga yettabunuusa naye ng'agabira buli eyakoze eki eyabaddewo bwe yamaze eddewo yanywedde ekituufu omwenge ne gumukuwa n'agwa wansi nga takyasobola kusituka abasawo abaganda omusawo gwe yabadde naye eyazze naye mu bbaala mu kifo ky'omukwata amuvuge amutwale waka oba amutwale ewuwe yeebaka awummule enkyadde eka yamusitudde ku mpaka ne munne ne bamutuuza ku steering deo n'asimbula emmotoka era deo teyawabye buwabi ng'omuntu wabula afiiridde ku mukono gwe gwabadde avugira naye sino turaka yamulumbye wabula kino wadde yabadde waakufa nga bwazze ayogera ebyentaana muze mubiwulira naye abasawo kye mwakoze kyabusiru nnyo kyabusiru nnyo ebyo byendi mu kulwanako tulwana kuzza bantu ku nnono mukola bya kifakkino wabadde olina okusitula munno muvuge nze bwe mba Nduga nkuteeka mmotoka ne nkutwala ewuwo oba ne nkutwala ewange ku makya ne tubiraba ebyo kyabusiru ekyokubiri abayimbi mulekeraawo okujajinga buli omu mu nzikiriza ye nze ndi mu nzikiriza ya nnono naye nina omu ku bamaneja b'abayimbi bazze ne bagamba Nduga tugera kuwa miliyoni ssatu gy'oyimbe naye katusooke tugende tumalirize n'omuyimbi bw'ati bwe batuuseeyo maneja we ssebo pulezidenti nkulopera naye nja kujja mukyama omuntu oyo mukugambe bwe batuuseewuwe n'agamba mugula omuyimbi wange buliza yagambye mugula omuyimbi wange naye nze sikola na musamize bwemba mugenda muteeka ku kivulu sijja kukola ki sijja kubawa muyimbi wange naye mbabuulira kino togayanga kyezinze nze bwe nali nsitula ebyuma ewasegawa tebamanya nti nnaabeera kino kyendi enkya tomanyi gyendaga toddamu kumanyira bayimbi ekirala nkomyawo naye nsaba omugenzi katonda mulamuze kisa ate ne kabaka bulamu saalongo omwoyo gwe togusiba njegere guleke gudde gulamule Thank you.
Oh,
Omuntu bwakuyita endiga oba totegeera.